Abavubi abakolera ekyabwe ku nnyanja ya Kyoga mu disitulikiti y'e Nakasongola Balaajana olw'amagye ge bagamba nti gasusse okubatulugunyiza ku nnyanja. Bino byonna bituukiddwako mu lukiiko olutuuziddwa ku myalo egy'enjawulo olwetabyemu n'omubaka wa Nakasongola Noah Mutebi Wanzala, abavubi ko n'abatuuze n'abannamagye abalwanyisa envuba. Embi omusasi waffe kaakuwe ebisingawo. Emyalo kuli Irima n'Enninga giyimirizawo abantu bangi nga bayita mu kuvuba, naye embeera ebakaluubiridde olw'abalwanyisa envuba embi be bagamba nti basusse okubaliisa akakanja nga n'abamu ku bannaabwe baluguzemu obulamu. Waliwo ebintu abaserikale bye bakola nga nabo bayingidde mu nsi yennyini ku nnyanja kuno, kubanga tibayiga okuvuba, batutulugunya, ate kati bakozesa abavubi bannaffe okututulugunya. Waliwo abaana be bajja ku byalo babayambeko okutulugunya abatuuze nga bakuba emiggo mu mazzi. N'olw'ensonga eyo tusaba gavumenti etuyambe ku nsonga eyo. Ko amaato amalala agakugirwa mu kuvuba nti go galina okuvuba obubi ng'ate n'abakama bafaabo balwanyisa envuba eyo ku nnyanja bagamanye, olumu bagesikootinga ne gasigala nga gakola so ng'ate aga abantu abalala nga bagagobaganya. Abavubi bagamba nti envuba embi yandibadde yaggwawo dda, naye ekisinza okugisibawo ge majja gajja ku bantu ssente abakwatiddwa mu bumenyi bw'amateeka ne beeyongerayo nga babali mateeka bagaanibwa okukola. Amagye bagimirizaawo owamagye atuuka n'akwata envuba embi n'abajja kusendeza abagyeko 5,000 bakakadde n'abaleka ne badayo ne bavuba, ate n'abuzaama abavuba obulungi, ate abavuba obi bali saidi ki? So who is fooling who? Ekintu ekyo kitukeese nnyo. Moi Daniel Sentalo, ssentebe w'omwalo gw'Enninga ne kansala wa Kazwama Bisaso Bashir bagambye nti enkwatagana wakati w'abakulembeze n'abalwanyisa envuba embi ekyagaanye kuba tebaagala kwogerezeganya nabo ekiviiriddeko bangi okufa nga beetaasa. Bagwa nnyo mu mazzi, naye lwaki bagwa mu mazzi? Nti mu kifo ky'okunsanga nti katugeze Bisaso mbadde envubisa envuba embi, mu kifo ky'okujja gye ndi bagambe nti waye leeta akatimba ko, kye bakola batandikirawo kukuba. Bwe bakuba omuntu olwaleero n'agwa mu mazzi, kitegeeza omulala bw'awulira nti kimeze yagudde mu mazzi, bwe bankwata nze Bisaso nange ngenda kubeera ngo, kitegeeza nina kudduka nga bukyali nga tebannantuukako. Y'ensonga lwaki abantu baffe batufuddeko mu mbeera eyo. Omubaka wa Nakasongola Noah Mutebi Wanzala asabye abavubi basomesebwe n'okujja abantu abeekimpatira ku nnyanja abalwanyisa abavubi nga beerimbika mu kulwanyisa envuba embi. Twagala ebyennyanja oba bikutte kale byokye nno tulabe nti bityo, naye gw'obitunze. So twagala abantu baffe bano okubeera nga nkola esingako obulungi tebanyigiriziddwa. Lieutenant Colonel Dick Kaija nga yakulira abalwanyisa envuba embi mu ggwanga yeerayiridde obutakkiriza mivuyo ku nnyanja. Essira liteeke owulidde abantu nga bwe bakaaba, bw'oba bwe nnaawulira okwemulugunya mu mwezi gumu nange ngenda kujja wano mbeere nga mbeesinga ku Kyoga. Mastula Navuga yakusakidde eggulire lino. 18 zimaze okuyita kusaawe mwe yakawungeezi, mawulire gabuutikidde ngenda kuwummulamu katono kubeone ekitundu ekyokubiri tovaawo. Ensiitaano y'abakirimaanyi ICC eyisiza ekibaluwa kye bakuntumye ku Putin yeewozeeko olw'ebikolwa bye mu Ukraine.